ka kuoli sala kola video nyambala ka kofia kana nesonga chero nyambala kofia kana bobakiza mka kofia kana tambuza video tukena chikola mu ngeri systematic zitegeza sigenda kuvola muntu yenna nze just impansonga zange nenzanjala oleza bamune zijja kuba luma bala ziba luma ba Museveni anyiganyige bokiza nyanya mka kofia kana singa video agitambuza dda ensonga chinkambadde songa chinka kola chi nkambadde bokiza nyanya mka kofia kana tambuliza oddala ekigambo kino. Yeah. Ila kale propaganda agenda massa. Na bagamba propaganda gwe batukubisa kati. Ila propaganda agenda mu business oba mu kibinda kya people power singa abamu tuzabata seddo okumula bati munnategeera. Mugenda muvunduka mu kya propaganda katali mu politics atambula. Kwanza kati namulabye dda. Ekisoka baganda bangeza na soko kola video nesoka ne mbagamba nti mu people power muno. Nuwa abantu abatali berufu. Yana kwa statement nebagamba nti Bobi Wine ona asembereddwa video yange no mnyagala mugikwati wa musalamu obuti buno mu busale neze nja kubabuulira amazima naye akimanyi Bobi Wine himself yakyogeddeko. Bobi Wine akimanyi sawa zino yetoloddwako abantu abagala tisika post akatono nnyo akayinza okyusa obulamu bwabwe just ka post kambwe kati Bobi Wine akimanyi waliwo abantu abamwetondeka just bagala tisika kubaako kufuna bu post besimbe okay wantu kyali kyaleeta mayinja abantu gaba mayinja abesembe ngulaba besije we atandika nti banji bamweri pako today bakansala tuyina baganda bafe bano ba Sewanyana banabira bali badanso okulagaza omuntu afuga ekisinde yenna abaka abantu abamwekwatako okufuna kibayita ground obufuna support kasa kwendo singa kibeera kyakabi nnyo. So Bobi Wine ekintu kino akimanyi ndi muliwo abantu mu kampo nga balina bibayinoonya dete bali mu struggle etambula etya nze ngaze penga lwe ebintu ebinyiza era benjagala okwogerako nze nganze era mujja kunyiga munyige neze nga mbabulidde ebintu ebimu binyiriza ddala mu people power ngenda kubaka ebintu byenyogera ate abokisi ba people power njagala mubere so vigilant ku bino ebintu byetukola bemulaba bigenda maaso mu ggwanga mubiko ebintu namwe bemuwakanya mugambe naye ono ddala waba wakisinde story kizine zigenda maaso. Kati nze nina ebintu byennala byawo eby'omwami gwe bayita sipapa atuuka atya mu kwanjula kwa muganda wa Bobi Wine ediya ono simanyi chairman Nyanza nziramu ndi wa people power kungwe ensonga kinyambadde akantu kano naye however nze ebintu ebimu mbiraba mu ngeri ndala kuba banjibuusa abantu ze singa okwagala ku internet kwanza ebintu ebimu mbiraba bulala era mbibuusa abantu nze mbuuze yemmese yatuuse ddi mu kwanjula oba mu ntegekategeka za mukulu wa Bobi Wine ediyawe manyayo ne yani ono chairman Nyanzi ayagala okukola embaga yatuuse yatya injagala abantu ba people power tubeere beerufu tosobola kuleta musota mu nyumba n'ogamba mbwawo osanga egulimera amannyo ndi kufulumya kuba kwolo okujja kuba kutuusa okunnuma otuuka otya omuvubuka kubanze message ze ndi musajja muzibu nnyo ndi musajja mulala ebintu ebimu mbiraba bulala nnyo mbukati nze mba ntaddewo gundi ne babitexi nawe yongerako ze ebintu ebimu mbiraba bulala nnyo abantu abamu mukkirize obagaana Bobi Wine agana buganyi kubaatulira nakimanyi mwafuna ssente mu State House. Oye ndamala tugwe muzanya ati ze weteekawo zino nawe ng'oteekawo zino basiru bokka era nziramu omuntu wa Uganda omusiru sawa zino ng'okyakwata akatambala tamanyi nti nno walya naye ebikolwa byo mbitandise okubanjala ate kambabuusa ekintu kimu abantu abalasendeza omukulembeze omanya President Museveni babasinga mulimbizi kambabuusa ekintu kimu mulina ekintu kyemukola nga mumaze okulya essente timufuba nnyo okulaba nti nno mubaako bye munnyonnyola oba okkiriyalinga weegendereze buli muntu ajja ssente wa Museveni ayangwa mangu omuntu kiriya de air oba nnyonnyola ki oba nnyonnyola ki waliwo ngambe nti emmesi yabadde etutte ssente zammwe mwekambabuulire mu politics muzannyo mubi nnyo omuvubuka yalina ensonga ki yabadde ayambadde ekigawuni ekiriko President Museveni era abadde bakifiriminga
era n'abayanjudde gasiyo chairman Nyanzi abantu abamuze bantumye nkugambi gwe yabadde akola embaga tukyali mu struggle totandika bintu bya mbaga Walinda chukuba embaga omaze kulina mutongo nga yingidde mbya politics mutandise obo obutimatimu obunafu nafunza abamumwe sibesiga bakulu ba Bobi Wine nesiga Bobi Wine yekka statement eno mugikwata go chairman Nyanzi oludde mbwa chairman naye obanga dala oli people power olwebitu mbyoko nange naye kwewunya dena otaze okukola embaga chairman Nyanzi njago today I agree amale mirundi era gwe mutowo wageze mbyo obufuzi wotandise embaga totuzzaza mbupate bwa kisiru nga tuli mu struggle Nemujjamu n'emisota mujizija tusondera kuba tusonderako ki Bosase okukola embaga chairman Nyanzi Ngugambye akakofira nakambadde neze ebintu ebimumbira babula temujja kudiisa abantu Bokola embaga sebo tuli muswago gutabuze byamasanyu tewali muntu ajjako mu 7 nga ali mu bwenge nga tuli mu bikolokolo muto wali serious ali ena anonya abantu bamuyamba anonya mikwano banayamba okujja ko nakyemalira bosaze okukola embaga osayo ojja ku Nina kuti balo kwambala engule muto nekambuze gotagala mutokola embaga nga muto oba mutabani wo wakuzali wali ku ntebe linda bwe myezi myaka giweddeyo okola embaga odduka yaki oyanguye yaki Sitegeraze buku wechi sitegeraze sitegera abanyamba nakopya kandi ebintu ebibuze biraba bulala atenga mbira bulala ajja kubigamba abantu Zena bayo ne bagawula di mayinja kama kakubye Museveni mukalaba asaba sente asaba meeting era nafuna meeting Yakuba obuyimba nga anonya sente sente yakuba music Africa bamutuze yakuba obuyimba rozanga yali anonya sente etafa yombu nafi yeyugira amazima nenga anonya sente era nga abalala bali bayimba Kamili ayina simanyi moto lero era lumu yajje wakasente bebe kuna yali ayimbe ku nyimba za swago nanjye yose bawukane Bobi Wine mu nsonga ntono nnyo nti Bobi Wine yali ayimba ali akitegeza tosola kisangula ngo muwadde basa becha abayimbya kufuna basa adat me atelena kati mayinja alina ebintu byatandikaawo era nga ayagala kubeera nga anafuya Bobi Wine mayinja tolina manyi ga anafuya Bobi Wine let me tell you one thing sir era oba wali sente zo simanyi na wacho nnyonnyola oba bagulidde emmotoka tonnyonya buli muntu abasa atwala sente ate njagala Museveni abatte mwenna era ajja kubatta oyo oba mutango kirikiri mulyasereza kirikiri ogende ajja kubatta banne banda bakazini ajja kubatta bwe basivira atakubagana kasale muzindalo gwoliko gwodipendingira ajja kukuba ajja kutta mulinde mwenda abaseza Museveni balina okubatta zejo njibabulidde share this video ajja kutuuka ekiseera abanoonya abatte zebabulidde ezo sente zoyo muzimanyi atako kirikiri Goveo gaba abantu mbusimanyi mbusimanyi oyina simanyi wakita mbu olo simanyi love for peace for all wakali nyoko peace for all nyakali nyoko amazi bishibe zanzo okuleta ita mu Uganda tulina omusina okutambula mbu simanyi waka for peace for all gwega mwami ani mazi mutabula kisire kyaffe tutuseko tulina kitu tusisate kato oduse mukubo munede ne bi propose byo mu peace for peace all for peace nyakali nyoko amazi all for peace byebiki Ero kirese kwa ulamba vubuka mbo tukakanye tukakanya mbera ndachemalira ino kuva ko all for peace mune bali bantu bafe mu all for peace gwani oli papa mazi oli papa bakaliri nali bali batudde kibalemye okutabuluza banadiri ba pastor banabafuse babbi gwanga nyagero kitawuluza ino tukunda kuyugera mkanange this is not a band ino setuli kukuru gwe mazi tetuli kukuru Ndoja kwata abantu bo bajje otagomba tekeza bayi mukaza likusasira omukubi wa trumpet yo abakuba bugoma mayinja Uganda si band atene bandi tosoda kuberanga gwo amateka mu ya firigo obe ya mayinja ya misachi obe ya runa obe ya simanyi Geoffrey Utaya osobola kukomandinga family yo yokana ka bandi ko Toletas dogo mazo wano musayi mu peace for all for peace nyoka amazi choya ula mbavu bukano musayi mbo katokoza mbugwe nawe wageze lo wale proposal ogambo mukulembeze muzaba chitu manje kisine mayi musaba na chitu chamble bafubuka fetuwagana kati yageze nate kati proposal kati agamba bafubuka mutweta agedembe ebe Bobi Wine abimba da government negana Bobi Wine ayimba da jalo kuyimukolera kwa dembe Bobi Wine ngizeza ko manyo achiya sana yesimba Bobi Wine Omayima Bobi Wine avuda na yesimba ko mu 7 byonna biyimbiye ko byonna peaceful all takuba kulimba njagala tulonde mu dembe nsaba bululu bubanyumire ngomisa musura amagalo ekifo kya kiri mu lwansobi gwe
togeza kweli ja ku people power matogeza ate nja kutegeza buli muntu yenna ali awali akasereka Mzee Museveni tubuli sirizo tunnyonnyola lese rizo tambuloge togeza ne weri ja ku Bobi Wine togeza ngaka video kale dio mazere dio kayoga nagenda nagamba togeza ne weri ja kule dio togeza ne weri ja ku camp eno Nze bagabe mwenda ja kubatta oyo Museveni mumanyi mwenda ja kubatta tabuza video eno mumumanyi oyo sabalwanyi tokubanga na kubutida kali simba baba kukozesa ekisoka simba baba Museveni yakubuka doli mubbi wali ofunye chance ekuba Museveni sente simba baba ate for all of us we are very informed oyina abantu botamba nabe naffe tubamanyi naffe batuwa information simba baba oli musajja mubbi bakutwale wa Museveni muhozi nanyigirawo mutabani w'omukulembeze nawandikira kitawe baliwa namugamba omusajja utaliko to kulingiza mu state house abasajja abali almost got listing ensemulaba Muzeyi alita kuma mwagala mu kubabiri full figure limutu kumuli yoga kufera semenyi Muzeyi mu billions za said ne bakola ko research kati badabi okola mbolaga Museveni nti bapipo pa to yita basude said so logera wasemenyi gundi nyaza ozeti fana mu state house Muzeyi Museveni akimanyo oli messe I repeat this statement Museveni akimanyo oli messe awoli Brian White abadde waliriddawa gwe Museveni akimanyo oli messe toyina nacho yinza kukola mwabita ataka kubulira gwe sipapa Ogeze mantu bafutanza okubalika mu tusondera embaga nze manyo ine kifananyo yagala okulagera ambadde bi ovulo byago nti bakuwese oli yakubuuka daba mugamba doli mubbi atoli to mwetekera yavuza Brian White bali wabona bamusembenda bayavuza nze gwe mugaga yena subye gwe musajja mu dunia mulogwejizo ga toteri mugaga ku dunia kuno gwaleta history nga babambaze bipira bemboto gwenda kugwa ne yuli bamfwajira gwitoyina tuyinzenda kungamba bavubuka ati goli mugaga goli maz goli mas togeza na wanda mula kwati mbashi cyo ndiba cyo gamba oli mtoyina komina tsanda cyo lira mbasajja bemanya bali nepekezo mu esente zo mu mpeke gwitoyina sedeze usende ziliwo zolina mazi toda mu kutwala ovula bebili ko Museveni mu bantu bafe ba people power mbusima nyimbo sonda set aba bajoba nya abakola mkundi wabe bakola bamanyi bakola batatu wabe bakola eranga ngotukira mukasira katofu basondera sende zembaga erabda oli gota mulo bera bajobo gwako ba architects bendabe mukola abantu abamu abana abagezi bajja kubifuma babigatiri bamanye mu people power bali waba nemeddemu nga bo bali yawo bali wo kutakala nya abantu era abantu nabo bajja kubabuuka era abantu baba kuyo messe nawe bajibuka buka deri mukajamba de ovulo gwe mazi obuzebuzaba nzibo ijondi mayinjira ne unyisiza nazo kagamba mu peace for all this is not Uganda siband muganda wandi V8 na udembo bakuwadembo V8 na udembo bajibogira imotoka za muzika bananga mkota za matoke buli ava sembera mu V8 buli gwempulira ati V8 simanyi bakuwadde simanyi moto babo wa mamoroko agamotoka gabwe mugagabane nite mugizane mwerija ku people po nzito nyo omuntu aleseza Museveni nasirika kyonyonyola wonyonyero kimanyi kyokoza kikyamu kali kyokulya ddala ekintu ekikyamu kyokulya ddala ekintu ekikyamu muyobombo simanyi mugagasi papa bebani aba mazi taisobola oyo abusana kakadde oyo mazi abo oyo Museveni yamubuuka ddamu bbira ina kyayinza kugamba Museveni kaleka kusese where is Brian White today atenjo yakukati wenjoya ku Brian White omanyi kyentegeeza ko ti naye basabaze nabali mu kusudi yabamanyi mbalina contact zaabwe enzirina but where is Brian White ani yamwavuwaza bamugamba suka akozesezeze judaje yali azije mukama yamanyi ndi basoka bamugamba akozesezeze weyagwamu alirida waliro bejinye bataka nomuta Museveni amusinikira mukula modoka gisike Museveni amusinikira gundi modoka gisike nibo kulira no musene sente bye kwere talete ebyo munnamu kusene jala kugamba gwanga yakuyita omukulembeze gwanga asika kutya abagagga abagagga basobola okujjako gwanga ensonga kyateekawo obusaakale wa controllingira abagagga kati gwe bababulira mu abavubuka ababbi b'essente bwe ssente zammwe zigwa bwega kiguno ogumu wagenda mu nnyo ate gwe kisika okunsanyusa manyi wakisikuwagalira koddala gw'obubbi bwo bwakisibwa bambuka nno nja kuba bamuka ku kitiibwa kuba basobola okufumba omutembo ne bakuba mbina ebitibagwe ne gw'omenya mayumba gw'ogenda bugenzi yiyeeyo kololo sibai ministers village gw'omenya mayumba toyina mwe baakira egema mukambuzibire mu gundi ya gololo mwena mwababbi nga muli awo Museveni abalaba mwena abamanyi intelligence gyalina mu ggwanga abagimanyi oli muyeekera abalaba mwena kali gwe sibapa omuzinga gugenda okukubira weewuno sibapa nzagalondago walina passport ojja kutuuka ekisato kyasobola kufuluma ggwanga Brian White mugamba talinya nnyonyi mweko ki Brian White talinya nnyonyi baba mulaba gavumenti alina gy'alaga bamuwa wadde ebyama tasobola kulinnya nnyonyi zosinga tafuluma ndiko passport ya Brian White weefaanana
ngenda kula kwa bula mwembese bwe yali bwali yego bamunya kuzimba gabalo kali kabasinga amagezi kale yagenda naye kwata n'omukulembeze bamubireyo sente ze naye nateeka mwezi kati afuuka blast naye bwe nkubulira Brian White situation gyali mu leero wali badde muvane ku Kyagulanyi ndaga passport ya Brian White today ojimanyi wefanana limu na linnya ki kuzana yafuku mula zalisoro kufuna passport na kora muka disika tour akagenda ko Dubai genda ko mu America ngenda kubulira obulamu obunno bwosemberera omusajja oyo togeza ne mweri jawa namwe empuli avoka ti mwagala zerezo bwete mwagala kukola emyaka gyokukola gyabayita ku ndadi mwagala kukuba se yeso nga china fana enkola vile ngamba balamu nze nawe nina contact zo imagine sente jakunjanko gabe nzagala kubabba mu kasende jukwate vesa jenu njagala kubabba mu kasende pasagala kasente kuchuka message nsoro gidelivery nganze siri mbi group byonna oli bwajala kwaba musimanyize naba influencer abakulage bebani era alowooza kuffe bani wachagamba nze influencer jagala sente nze ne proposal niliteka muka kakensa company ndala bukedde simulowooza nako ensonga kimba nakwesabira nganze ate jambuze nchikira ba influencer ngo toli influencer ze bantu wala zange saba zange tosaba zabali kuchekeza kwa manyi kwa matono as a message magambe munege passport ya Brian White nona di mayinja mugana sigundi ya kitao eno sibandi bolo bagira bakata ikusasira kumanyoko utabula mu wateka proposal ya gesolo kwa uzamo musimanyi 40% of abavuka ba people power halibe watu te gwande halibe watu mupanga obuntu bwa mweyo nene bakuleta dofumba bebe kulu ekeno gera bebe kulu nakutwa nakulaga omukulembeze nojja mu kamera mbote yasoma luzungu ate gwa mukubirwa obusimu ate yakutwale wa mukulembeze mwe bamazi oli no buza abavuka byo patu kuwagira to kwa Brian bebe kulu omukubye mu account banya simanyi te yasoma bikoze bitya simanyi ate yamunya akutwale eri mu CPU mwe bamazi nze byange mubimanyi nze mba njagala kubabba mu kasente sisobola bawagira era sisobola nakunnyonnyola nga mumpadde nnyonnyola ki ngezi mbwezi nnyonnyola ti nze siraba mukulembeze mumanyi kye mukola kikyamu naye njagala abatte ate era ajja kubatta and you still here wondering where Chilumira's case is yo wondering where Chilumira's case is oli musiru oli muna Uganda olina amagezi okyabuza gundi ya Chilumira tudego yagala nsiyo kyabuza gundi ya Chilumira eririddawa kesi mbafanda Felix kulo sibayi Felix afanda Felix mugundi yafudde sibayi kwa wesi mbonawo jalinda failo yaka wesevewa oli muna Uganda olina amagezi gundi yaka wesevewa pira waro nyama mbwa abiriga muno nyakufa kwa abiriga ekyo nakisiba ke kya abiriga ani yatabiriga gwata ina kasata bayina kuba jinja goyinza okutabiriga erika munyerya n'obwana bwayo kamunyerya n'obwana bwaye jja kubuli obo bonna obujesembereza gwatalabanga mukule bwebuza mukule nekuyamulira basiru nnyo mwana mwe bakyali abasemberera omusajja oyo gwote webuza kusaba y'okutambula ngalaga alisibanya kororo tumanyi mbu alisibanya yeruwero gye batambula gye balwanira n'atamba n'abantu ba bulijjo bamajambere bafulufiga alwanayo tewebuza ku mulembe gw'omusajja ontalina abasajja abasigala berwanabo kamunye yabuli ali adda obwana bwayo atambulanga ne bano sibi banna lweiso ku front page bonna mwabala baga gwosembera mbosaba sente omusajja yatambula gye yalwanira baliwa bakulaga nti bano bameja kopulo bikoze bicha bajaganya olunaku luberwa baliwa bikula amaaso maze okulidde ku boda oli matako mbosaba sente mu 7 oli maze wo mate wayona muntu alina fugana ndi kuluza oli maze struggle okulidde mu berambi otunze omwoyo goboronya sente oli bubi munaye buli ku front line mu 7 atambula nawe mu 7 gye balwanira gwenga maziwa kweta ku muntu ngobesi beronde na baswe bafode sibai bani bonna bafubazi baweddewo gwenga maze okuta osunda olubuto osubula musu gwenga mwamiyana tona babino bintu nayi tebula babintu bino bembanyo nata bamuli basiru tebuli bas abavuze ngene tundi abavuka banera bano ate esinga okunsanyusa mavuka bana papa basinga nti baloza penga abunda si bunda nnyo fose sako ngisinkekereza ko katono ko bwongo obwo munenga amakanninye mo olw'ensonga mbamanyi mwinamba manyi
omukulembeze alina n'abasajja be lwana nabo bonna Kamunye lyabuyigayagaya dda nti gw'otambula naye otambula olagawa okumba olagawa ate kino nkiddamu bagamba nobody is perfect fe ku mugundi gwaffe gwa people power nze nzikiza Bobi Wine tasobya nkibaddiramu statement njiddamu mu people power tukiziganya nti Bobi Wine tasobya fe tetusobya wano era mayinja amanyi video nejja kutuuka kunze sisobya vavoda mukasi tetusobya Bobi Wine yangamba mu stoko tetusobya bw'oba yona ekkooti ey'okuntiko gy'oyinza okuntwalamu n'onkowama ntwalamu eyo kkooti ne ku stoko tetugenda kuseka tetuseka wano nseke naani nseke ki nze sisobya nze nsobya biki Bobi Wine asobya ng'asobya ku ki Kamunye yali adde obukoko mugenze mukwalula bagisabye obwana temuyirina goli kana kambata mu okumbere Kamunye oli mazzi neba nange zemuna abane Uganda bendele ngamba neba nange kiki kigenda mu maaso Kamunye baji egenze kwa mukwalula abaana okumanya gana tirinde nakana nakamu goli kana kambata mu wesibe Kamunye kuzaala okumbe nayo oli musiru Kamunye ajja kubalya ebyo ajja kubalta yo mumanyi once a warrior always a warrior omusajja ajja atya mu bukulembeze yamala kutulisa abantu masasi teyakuba bisolo mentality ya mundu ate Bobi Wine asobya Bobi Wine talina wasobeza nze genda ondope njoleze dance blogger agamba nti Bobi Wine is perfect genda ondope ogenda kundopa ye wani nze bakyandika tebandopa wani ogenda lukiiko lugenda kutuula wani tolopa penge tiyagambe nti Bobi Wine tasobya ogenda kundopa wani era ogenda kuddaawo kubejjovu bimbe oyo kiggwe tolina gyosobola kuloopa nze olanga Bebe Cool tasobya Bebe Cool tasobya Bebe Cool asobya Bebe Cool asobya to wachasobya asobya dda omukazi yamusobya dda gwazaddemu abana bonna amusobezza singa mukubadde embaga yamusobya asobya kate kyasoboka n'aba level atasobola bagatta yasobya asobya dda emyaka yasobya asobya dda ebiseera byamuyitako FIFA meka agenda kukola embaga mwezi ogujja kwa Bebe Cool tasobya yasobya dda tugenda kumbaga ya FIFA meka ne kadi nagifunye agenda kusaka mmoli oli akyali atokosa mbokola president is my friend mwana wa mbata yesibye wa Kamunye ate kinyiza tova Lamiti Miles olwa ebisongo sinjaga nnyo Lamiti Miles nga veteran aludde mu bino ebyo ne Lamiti ni nekizibu kimu mayi waki security nga rasta mwana kachai kayonona kaliyayo Rasta wakola program Lamiti Miles gwa bono okola program je bayita omubimba lwa abantu bempe ekitibwa nengamba omutatandika ekintu kizatandika kipengereze na kyetandikira Lamiti walina kye bayita omubimba tegulibeera woteri ali guddamu gute okola show yongeri exclusive yalinga mbinga esuza abantu ku munkeke balina okukulaba Stroka mwezi yakolako ku ekintu kye bayitanga simanyi bikoze bitani alina show yenga yakabinyo Stroka respect dagala swagenda kye bayita katogo tekiriddawo kye yatandikawo katogoliko waliwo omuntu yakola ekintu tasobola kimenya beba fe Nera simwana waliwo ekintu kyesitategeera ku Lamiti mwana era statement z'okulola obukyayi buno zirubuuza ku Lamiti otula ku National TV n'ogamba nti Misa Kisemakula mugagga aluna musimanyi mugundi mugagga bamuwadde milioni 2 nasimanyi VAT bw'oba ogamba nti nno omusajja alina simanyi nona ndi mayinja simanyi mugagga simanyi alina bikyayi nakina nga woobisoma ono that kind of sugar we mugenda ine bakuwa busukali eyo simanyi buyogera bwotyo babbandi bagambye yogera bwotyo ababbandi balina omuntu alina sente bayiza omugula sente ezo just simanyi nandikuluza kunyimba zazzaku ba album esente zayinza okubadde Africa bamutunze sente zajjamu byandi baddako bino bibizeemu abantu badde basobola okumuwa sente zitamanyi n'obwo busente ntirandi kuluza tamanyi na papula za randi kuluza gye ziri bamuwadde mu mmotoka tekuliko na number plate tiyiyo obushiwa yuti bagikuwa ne milioni 2 mbalese concept manyi bu peace for all nese ne mekazi yandi baddajja mu bana Uganda zibandi badde bamusondera kyembuza mu album ye ntufe yennaku kye kinnuma
Lwaki omukuba abantu nti mugagga bamudondodde ku kyolo nze wantoyinza kuŋŋamba nti oyo nduuko oyo mugagga nze muntu awakanya abagagga si nti mba mpakanyiza nfinga bufinzi nolwo omuntu ebintu byakwale ngamba tongamba nti Doni Nelson mugagga avuga Rolls Royce kale agivuga nekyayambala jini bya Nabugabo ekitiibwa kya Rolls Royce aba akyonoonya mu bagagga oba ojja kumpitako n'oba olinamu ettaano zange ez'obwerezo nzizira oba ojja kuyitawo abala bakubye enduulu ovuga Rolls Royce tozingiza mu jini ya Nabugabo wababeera ekikyamu ekitaliiwo ina sente wazifuna mu bukyamu oba sizizo awo nze we nagaanira abagagga abamu si beesembereza legitness Mita ina programu zateeka mu bantu ezo mbono mugagga omusajja Ronald Mayinja baba mugagga bamugula bataddu milioni 2 sisobola na zitu atanange milioni 2 ntono zirikola like milioni 2 zizo kyusa obulamu bwange milioni 2 na yebe baba webe milioni 2 omusajja zalaba ku sente bakulankinga mu bagagga abalina kumayo ku bizimbe mbu hoteli Ronald Mayinja mugagga ne milioni 2 Ronald Mayinja bibiri bino bendavane bagamba nti wakamunye tagaba sente zikyusa bulamu bwo akuwa n'enkyodde olina okubanga ojja osaba uleki muganda wange ali mu Amsterdam n'omwa milioni 5 azigaana baliwo abantu abemanyi azizo zigulamu jimekyo azigulamu jimekyo 3 nga ziweddewo milioni 2 zobe milioni 2 kati milioni 3 milioni 5 olwo obusente bw'obulya mu milioni 6 abapanda Zone zizudde kugwa ground kutoka munye yazula abantu baraisi kwa mwana mujemba gereza abantu bonna kamunye bazaawo mwanyina ze pangisa just apartment bamoneka ku corona never more people power corona imweta za mafuta ne walibera mu apartment bampangisize emyezi 8 ira girigwa ku nasasula kaza sitegera wabatu siza bulamu boze ngompadde nyumba ne corona yeta za mafuta omanyika munye wekuwe sente oboli no kuddayo no saba bandi bwekuba tojja kudda waliwo amalobozi fe twegombanga negombanga mulindwa muwonge ya inspiring eda inanga program yali yakabya aba andu mwenda kwebuza magezi bali basajja bamanyi niba kyasaba abera mwezo film tebamuwanga sente zikyusa bulamu bwe kali kyo tunda ekintu kyozimbye ne bakuwayo buchobe ne buliya tebe bawasema upkeep Uganda nera bannange enseka is a billion sigimanyi mu upkeep byebichi what is 1 billion what can 1 billion do to me can it even change me tasobola kuba ebanga lyembadde mu bwavu lw'omukulembeze oyo Museveni nga yatufuga I have lost billions and I would have worked hard ninga billions and billions of money so zina kabumbi wokampanga wulira nga akabumbi kenyizo tekali munyo ne pulani ebanga lyembonabonedde olwefuga binga sindi resources eziriwo mba nsobola okubadde nsobola okeekolera milioni 2 ngungamba no yakyali mogagawo betaga okuba empyawo njagala Museveni abattawo kubabu wakuwa sente ngakunewa kunotinga waliwo yaseza Museveni gatali mu kitabo why do you think omusajja wo omukyali yakuba ekifaananyi n'akyanjala ensi nabagamba muje mwategeera musoro kibwe bweni yali awakanya n'ogwamu yali aguwakanye ate mogwamu egulamuza bulamu bweni yali kuwa titi naye nga kimanyi mulimu omusolo gw'obulamu ogujja okutwala obulamu kilibinga obulamu bw'abaani abo mwennyini ekibiina kye mulimu n'ogwamu yali aguwakanye bwa guteatera okutuuka ogwo omusolo nga babaagalako emitwe n'ensi kyabajja zisala omusabya milioni 2 omukulembeze gwanga oba yakulabanga gwe omumanipulatinga oba akulabanga omanyi Museveni takuwa nti nabaakuwadde naakulabanga munnanga omuntu gw'oli muku tugamba oku blackmailinga nti wakuba akayimba ngo oyagala sente penga okulaba video buno ngo oyagala sente gwakulabanga mu blackmailinga tangana is a head of state ayina amaanyi ku banka asente zonna zonna ayina nyine sente ajja kukuwa tajja kwerabira nti no mu blackmailinze zo sente abadde azagala tezisobola tali mukulembeze afulumya sente azayagala mu nsawo ye era zikuwa kimanyi omu blackmailinga omuyimba mwamu kuba ku blackmailinga mwalina ekigendwa kasa kimanyi tewayimbira ffe wayimba ku blackmailinga yakuwa sente ako kimi ebintu bino byonna abaabimanyi omusolo gujja kujjaku ajja kulaba fa kukyagenda kukuba essasi let me prophesize and get this video right turuddewo okulaba kati kubafa bagenda kukuba Sabawo omuyimbi w'eggwanga omugenda kuwulira Sabawo kinaki nziramu bagenda kubira omuyimbi w'eggwanga Sabawo kinaki mujaga amapenge yayogera no ku live bwate ndagera kubwe bwene bagenda kubayo omuyimbi bane bawaliyo sente bagenda kunasulayo ku omuyimbi wa kinaki why do you think today the man sawa zino gwende tinga How many musicians today mulaba mu Uganda nga
brandi zaabwe zagwadda basaze okwagala bakazi bakulu abalwadde n'obafunye n'obulwadde. How many musicians betulaba leero abagenda batandika into criminals babba n'amatala ga motoka Cutikaye, the likes of Cutikaye. Babeka abana bemulabe bayimba kati zino nga bakola they bayingira mu ebintu bisosola ku describing mu community. But Clever J as a man today. Nolebe kisajja kikuba buloko were omwana ngesanyu limujjudde mwana. That's why I say a big up send the BB the king. Wachalide ku musajja oyo bambi. That means a lot. Omusajja bamujjana mu tanulu tagenda kubba. Is a real man. Lwaki Clever J tatunda mwoyo gwe mu NRM ne bamuwa sente. Naye naba influencing aliko omuyimbi. Clever J has a big son. Nziramo. He has a big son. Getabali na big eye. Noita manzi wa nani. Big eye ta producer wakoli bali wamanyi kusinga manzi wa nani. Manzi wa nani was a ani wa killer son. Lwaki Clever J takwata kubona agenda wa Museveni. Naye akuba buloka. Sama uno afipika lift no gamba na yoli bamujira mu tanulu asiro mwana nze bintu ebimumbira ko munjagamba kana kasajja kwogera yogera kakola bikizenze ebintu ebimumbira bana binjiza n'okwiza n'empulira omusajja omukulu simu genga asobola okukola ali awanonya buhanda utsi musajja omukulu emeka gye muyiseeko gye okukola alemeddwa okukola obugagga busubira kufuna bwerere tekisoboka. Omusajja akuba buloka nawerera omwana yafuna 14. Newa mulabe sanyu bambi yangu musajja bambi ng'omuzadde. Akasijja mu tanulu. Akasiko bakaganye. Clever J ate kati kamulika kimu mu bantu boyinza okubeera omukulembeze be yani badayita okusasula okubeera nga babuzaabuza abantu. Be bantu ennaku beerumye kati Clever J kwa yo point n'okyo mutunuzaamu ekya government akitwalwa aki. Kuba ensi emukubye yensonga kikyayangwira government okusika Buchaman wa Buchaman leeta n'owomusika emunyambuunya nnyanya. Omuntu olwedde amaze okutendewalibwa n'agwira ddala ye muntu omwangu okukozesa ekikyamu kuba wano olwedde waba wamusiiye. Yensonga kikyayangwira nnyo Buchaman wano. I'm just asking a simple question. Nakola video ne mbagamba Buchaman emyezi 3 media ejja kuba tekyamwogerako. What the hell is Buchaman? What the hell is Buchaman? Nabagamba emyezi 2. Oyagenda kuba agudde lwaki government yakusaseneza mugezesa kati obamwako ku mmotoka bamuwadde amafuta naye nga agenda afuna abalasi bakavadde pichi amafuta abanywa samani wali ku gapuko batambula sabe mu Kampala mwenda mu Buchaman bagenda kulaba nga nensenene obensiri tewalimu eyitaba. Museveni alina ba advisors bamugamba wano tukubye wafu naye project yagenda mu Kabumbi kayo nooneka era Buchaman nawulira azimba mukono awalonekera Kabumbi ke sente za mwawe wa Buchaman. Government elimweti tebirako n'abantu abagizigira nti ono Buchaman bamuteka mu sente z'amafuta ziriko n'eddezo ndoza abadde vice president bamuwola omusobozi wa sente zigenda kwanuka Kabumbi oba koteka kwesoba yeyiza naye nkubuulira okimanyi nti Buchaman ne bya spending mu kasente ako ng'asuubira afunye mulimu gulita kuba mulimu ogwa Muzeeyi Museveni tagaba mulimu obawo akaseera obeerawo akaseera senga sidi nkulamusizza senga sidi nkulamusizza senga sidi. Hey, Museveni abira uje sibezi wakasera taiza kuwa mulimu kati Buchaman n'okimanyi wali n'ensobi yakola nti ate teyandibadde nze mba kuba Buchaman zete zolagwe bazimpa naye sikwata kusigula kwenda nteekateeka n'emu yonna eraga nti Museveni timanyi yali akubaza onna n'ataba n'agenda oba kumugulembeza awo abantu omulimu naye tomanye ddi waggoba bw'omukolera obulungi ng'akugoba. Buchaman bamuwa billions ngayita mu Kampala naye wadde nga nejjanza okunyenya akakira bwe liti katalina gwa influencing ne bamugamba omukulembeze kino kifu gwe njagala ombuulire noonya listi y'abantu abagamba nti bali influential abeekutte ku NRM awo ombulire baliwo banyenya bw'ogenda mina kyo sense ng'otunuka batandise okwetuna bala byeddanga ne mu famire yabwe mulimu abawakanya temuli olwa ngambe nga ani akamuwa Uganda maisha ziri mu Uganda. Sasa nyinyi ziri mu Uganda. Nyo bakami mwana Clever J. Na nsonga kinjana nnyo Clever J mwana kyagala kyali wafule mu record label zikolabo nasanyisa nnyo sininga mu kyali dikyali ali mu buloka mwana bambi. Yakiriza. Abambaganya okukkiriza endongo ebeganya kati Clever J. Ekyo Clever J kyakola big eye yalina okukola. Oba nalunda nkoko oba nalunda mbizi oba alunze seggwanga na yingira muke wantu wala wasolo kujja akasente ka buli awo yali ayina okuyingirira
Benazo mwana respect ino jiwa nyo kireva jira ndagenda nyo chichari randa chikubida na simu najeba kireva je boba nakaziki kondaka kuterebo bwerere buli kimu bwerere ne togeza no sabo bano ba obano tango kutusasula era ne babwe nagamba kira kyali yako kireva je oyo awotegerera omuntu kati usinge bamujode bamutwale wo mukulembeze ate naye mukazi yali mukatonda yayingira mwe byakatonda kimu bibiri mukama kyamugula nnyo nero adi mayinja nkulabulira video eno gikwata ogisaving nkulabula ne sekulabula yenda muzei ezo sera ze bakuwadde mbo yawuzemu simanyi people power peace for all for peace muganda wange people power sikabiina kabbali togenda kabulira muti bano bakubi babivuga bano bannanga tosobola kukwata muntu wa people power muntu sere ziriye bobo ziriyagi era babo ene nasebe jakwa nagamba nange ngamuvuda kubina obunjala kwe wali yagala kwesimba ogomba ina musembede bwe bwe kwesimba ogombo lyao okuto obugunde gundi abo bona ze nabo vala ze seko muyimbe kataziro muyimbe yokubya kubyo obuyimba waluka ngabasembera bwe bwe namba mayi bajja kumumyansa bwe bwe nasana kusembera abantu batayina kigenderero anti bali abo bagala kwesimba ku post na yabo jakulya mnange yakwesimba wafika abasanda yakwesimba wafisimanyi ishongolo bwe bamusembera bagala bugundi DJ Mike omumanyi ovuko solede DJ asobola ino omulimu asobola okudda ne mu bidongo atina saba sente nyingi nyonga muyimbi ata kuba n'endongo Benanzo tumulina aludde mu music yokuba endongo myaka 2 alina emirimu gye emirala gyakula kitegeeza ne DJ Mike yabitukubera kulido asobola okuddayo n'akuba endongo n'akola ekirala sate bazirina bametiza abagagga mu kaliya zaabwe noteswaza nnyo omwana atakulaba nga bakuba obucupa nakonyumirizamu negwe nove waka mukazi wolo na Mike akumanya ogenze kola lona umusibu denti baby ngenze atakula muri ku TV okabira bala muva ku sente zange bana mugwagundi ali mukula mu line za kubera nga siza abukozi wala za kwagala kufuna byabwere n'abakazi atemu bakutula n'abakazi mu bakutula babererawo no mukazi nabulo no gwawe ekigo alabye baye ku TV aise press kati nga mukazi wa mumanyiraze mukuwango oyita press conference Manyina zali ku TV ngala baba waise press conference tigundi ande message okusabiriza. Umukazi nga tudde mu nyumba akujulira na kamera mama lona abana abo ina abana balungi Mike mukazi yerona. Esada abana be balungi. Oyo gwanda wange yanjigiza ne matatu. Nero na atule mu dira ebet bawe mbaise press conference tigunde gunde ande message okusabiriza. Nga waddo ofuluma. Nga baddo ofuluma wano. Wagambe omukazi tingenze kukola. Abakazi nabo bambi nabo basasira yafuna ekifulusi ky'omusajja ekifulusi kati mukazi wa kireva je sawa zino ye mukazi ali no musajja sefuna tuna kuba mabuloka naye omusajja amanya nti nina okuyiiyo okutandikawo ekintu nga siina gwe nnumiza nzikirize nzire efi y'omusajja kati njagala nnyo mwana ate eraga wa celebrity enjigiriza n'okunjigiriza tosobola okubeera one day you can wake up to be somebody ate nkera n'obeera nti olina ky'olina ne mu process y'okuba nti olina ky'olina obulamu obutambuzi okya bukomo oba nedda tebugenda maaso kati kireva je buli kateekayo nina okukalaba buli kavidiyo kakireva je kateeka konna nina okukalaba owulidde Jennifer Kayondo yali gwe bagamba nti Jennifer Kayondo eze kazi kabera wali alinze wamusibu denti ngenze kola akulabo ise ne press conference nti barabo nemesizo okusabiriza muzo mukulembeze wange mugambe bambize sina kye njagala tundula nga mukazi wano ali wali ku TV yakulaba muwadde abaana bamwe bagenda okubasomako bannange nga muzaaye mwebale biwa abaana bamwe bagenda okubasomako nga muzaaye muli b'amaanyi nnyo ba Michael muli b'amaanyi nnyo ba Big Eye. Why do you think I'm in love with this man called Ragadi? I'm simply in love with the man called Ragadi. Kuba Ragadi yakola statement yemu nabagamba zendudde mu NRM ng'abantu abalala. Naye nkuti baganda bavu nga bakanneegatta ku kibiina kino. Nti bwe walampa Bobi Wine mwalampa nti yo on risky. Kuba bamwagala tebajja kulaba. Bwe bukyuba bajja okufuna. Taata wa kuyimba statement ezo wazifulumya taba musiro. Abalaba mwena mudugudugu mbate mu NRM mugaba yalina kye yeekoleddewo afunye basosi mikwano gye yeekutteko genda mu NRM kotogala mu buno bukutyo funa ya abantu beekolako kati yewa contact sakubuulira diti linajo kyamaanyi kyonoonyawo netu wano wovudde bwe twatereeza twasooka okufuna erinnya mu kuyimba tokosaawo
gwe mulimu gwo yakitegeera ensonga kyakugamba obanga liwo omuyimbi munno gw'ovuma nti oyagala Museveni akuwe baasa bwigi ayi babebe cool ojja kudda wano wali omulimu guli si mulimu gwa lubeera ojja kudda wano wojja ekikumi awaliwo abawagizi boli tebajja kukulaba. This is why ngambi chairman oyagala kukola mbaga linda ko sebu tusobola kukola mbaga tunda yenda mu kulonda kiki kyokola ekikimbaga tuli wano tutambuza njiri tuzina kya kunywa tetwetaaga twewerera munga bwe byagamba kwebera mu without expecting favors in return gogira mbaga kiki kyogira omukazi agira alinda ke mbuko tezijja kuzibikira Nyanza omukazi alinda ko mbuku bembaga tubala akalulu tujja kumulamwa sebu embaga miezi mekeji sibulayo lindako Nyanzi lindako tata embaga zo soko zikazi zero kuleta emisota mugundi awo lindako atona omuvubuka kwa mira kansokola ebintu byono omuvubuka gwe bayita maiza musajja endose navale baga bano omuvubuka bayita simanyimbu Ibrake mukasa sibe Ibrake bikoze bito yakola bu video ku YouTube nebagamba omuvubuka yayitandikirawo omulimu gwe asana kukola ku TV kuba ize gudu bikoze biti ebyo journalist bikoze biti newe wawera omwana yawulira omulanga yamwegasa babita simanyi SB4 media nzanyuka nnyo okulaba avuka bana sokwekolera mu project tolinda TV kukotesa bwera wakisiwa mulungi kugundi ejja kufuna avuka mwetandikire emirimu nzo mukasa nasanyusanyi Ibrake mukasa naba video birengera baba twegula mu YouTube channel bwabo bagala sente negulira wakantuke kayono bula batasima SB4 hewa amanyi akola choli oli musoli kyakwa nene ekyono character ye nungi nene ayera ngenda mwagadde bambi muntu mwole mutandika okwekolera we emirimu bobo ine dobozi liko esikola ku YouTube Facebook YouTube bino platform binene osobola kuba one kyotandikawo bana bekoleddawo emirimu noyo nziba bita SB4 media ina musanyukidde ndawo video bayina bitu byakola mutandike tolinda TV kusikugira abasukola dazi masikom ne basite bafuna mirimu then TV tusobola kubeera nga gasobola kwa accommodating buli graduating betenkirawo obulimu bwabwe Ibrake simanyi Ibrake is good senga sidi bwagabe bona mulaba muyita simanyi SB4 media nenda mulabyo yalibera mbese bonna muveyo mulali mwetandikirawo emirimu eno government eyo kya Nyanzi ye Linda totutwara speed ras mulija linda ki muli kusendeza people pwaze mwagala okubeera sendeza soko tegozize mu mbaga linda ko bagambe SB4 munyampi simanyize byawagira siba ko nambya bufuzi bayi byawagira neche mmanyi na yali n'obuntu tubwakola natambula eyo man Pozi n'abantu ababere simanyi ku nyumba ya radio gye bangambe radio gyali simanyi eyo waabwe entebe eyo bana mulekera bana waliwo abantu ababba emitayimbwa gya Mboze radio mu nyumba gye yazimbe nyumba eriridwe enkuyege babba emitayimbwa abantu babbako simanyi mikalitunsi nyumba reje nibajibbako buli gundi yalema yakoma yalekaawo ne wizalinga yafa ne ye mulemeza bannange kiri walize sikitegeera tunulide nyumba bagisokola mu emitayimbwa bagibba kalitunsi nyumba ya reje ne wabirawo omuntu agimaze bani wati wano yagala gimaliza ne mumumanyira mama yamuzimbira akategula ku sente ye Museveni yamwavuwaza Museveni agenda kubatta mwenna tamuza video ne mulikola mutajja kubatta Anyanza alindeko nawe tatuzafe bintu byambaga anigwa yochisa nigwa tora speed mugana muto wange agenda kubera president kyogamba embaga tenyumira kujja kongo ebintu obiraba bulala nti wai kanyange mango kuba embaga nga kile kinene kinnazikira utumala muna wa amanyo papola gawo otwochesa nno munnaye ebintu ebife tubiraba bulala banange nsigadde penge tweberere mu kantambulize nja kudde nja agende n'abaana bange ku ssomero kubalirako ku daagisi wano naye nga ate nandyagadde asabireko ku zikambala parents ze Uganda nga sizaabukadde zi St. Mary's Kitende milioni 5 nsasula ki mu nsi yange mu nsasula fees
nemalo banona mukama abawo omukisa anyazalinde nze bintu mbiraba bulala tumumanyi ddaka after elections afe tubiraba bulala omukazi yakajjukira okubula bantu agenda mukuba embaga mukuba agala just embaga era ogwo omusango ogenda gutwale waliki akoli kyogwo omusango gwanyaza era badde njagala soko ogutunulemu fayire eyo nene nnyo badde saba nkuli kyo omusango ogwo ogwanyanza ogukeberemu apapa alaga wakyatukwata speedi atutwala empola ekyo si kyo kyasinga okuba ekyo tumukubira enduulu ndi akubye omukazi embaga twagala muto waato kwakwata engule oli alindemu naawe tatwokisa lwangambe nene engalo ennungi ireka naawe banage mbagala nnyo baganda bange mwena straight omugende mulaba ne ku balala abantu bajja kunyiiga binyiza abantu bitono nenga just kola bukozi bwote ekyo kigo nenga mbagala nnyo bannaye ando kihandolinga emusirikane ekyo katutwala speed kye tumusaba manyagala nnyo embaga gafera twambadde obukofiira nenga mbadde akakofiira omukazi amwambaza akagulika people power embaga ebeerako yalindeko tutwala speed tuvunula ekisinga okuba ekyamaanyi mu nsi ensuubizi embaga mwenyumira so si musitoko yokutwala ensi mu nsi okugenda mu nsi ensuubizi wetutuka mu nsi ensuubizi eyo embaga yesinga ngenda gikusindikira ssebo era lero sebo ikimpita ekiro ku ssimu nange nteese nawulira ku Cedric nga yomba ne mukazi we sibaji bikoze bitya nenkaya nompite nga tompita therefore mbagala nnyo bane mukama abawo omukisa